omulabi waffe owa Press Times nate tukomyewo ne program yaffe enganzi ebyafa bya Buganda n'omuko na Bukenya Herbert onakuno olyo lwagwa twabalaga Ssekabaka Kimera mwalimu ebintu bingi nnyo bye tulina nno okwogerako nga mwali okukomaga embugo sako n'emirimu egyali mu biseera bye era leero tugenda kwogera ku bintu bingi soko obuze ku balabi baffe tuyongere maaso neyanziza nnyo omuteesiteesi wa programu eno agiteekamu amaanyi n'agiteeka ku mutimbagano ogwa YouTube, Facebook, Twitter musobole okugenda okugulaikinga namwe muyiga okumanya tekugwayo ate kiyinza amanye nnyo omanyi buli lukya tweyongera okufuna abamanyi abasoma ebitabo abakolaki obumanyi obuzaaliranwa kuva mu bajjajjaffe nze Bukenya Herbert mbebaza okulabya programu yaffe eno era mutuweereze you comment no saako nti wano okozemu ensobi wano ki netuyiga okuyiga kubanga obumanyi tebukola ki kubanga ne waliwo profesa yankubidde essimu nambuuza olubugo lwazuuka mwaka ki ne mugamba mu 1208 olubugo baali batandise okukomaga wano naye ng'okukomaga ogwo ne munnyonnyola nti bazuula batya okukomaga nti bwe baali bayiga bazuula ki olutuulo olwo engeri gye baali bakolamu gye baali bakozesa enkobe ezo zetwandiise emirandira gy'emiti bagisalangamu ne bakola emiguwa emiguwa egyo gyakolanga olutuulo olw'okuyigisa kwegamba tekinologi okuyiga kwekwaliita mu kuyiga kwekwazuula olubugo lukwazuula emiguwa egyo emiguwa bwe bazuula emiguwa egyo gikwata ensolo olutuulo olukwata ensolo olwo baalujja muki mu miguwa egyo emiguwa gye bajjanga ku mutuba nga basalanga sikini y'omutuba gyetwaliisa ekikuta ky'omutuba bakisala muki emiguwa gyakwatanga embogo kati egyo ne bagikolamu olutuula ne bagizinga kati mu ntuula ezo ne bajja amagezi agayiya entuula engazi bamala okuyiya entuula emiguwa emigazi batandika okugikomaga ogibogoza ogikoonakoona ne batandika okuyiya ki mwava amagezi agatandika okuyiya ki olubugo ne bakulaawo ne batandika okuyiya olubugo eddiba ly'olubugo mu text eyo ne bagenda nga bakomaga nga babogoza era omusajja obaali bamuyitaani kabogoza wamala ow'eŋŋonge naye kabogoza liva mu kubogoza ki mu koonakoona n'ofuna ki that skin olutuulo oluwanvu olugazi kati awo yafunira erinnya kabogoza ate buyungo lyajja litya nti engeri gye basalanga emiti n'asala okuva eno wansi ku siteemu napaka waggulu n'agenda okulaba nga kyasala kifunda paka we yayiya eddaala erikola obuyungu n'afuna bamuyita lubega buyungo nga afunye amagezi agakola eddaala ng'asalira waggulu ku siteemu waggulu ku amatabi gye gatandikira paka wansi ne bugenda nga lugaziwa awo ne bamuyita buyungo wamala buyungo ow'eŋŋonge era yazaala abaana babiri era abaana babiri abo era baakula era nabo nga bakomazi omanyi omulimu gwataala kwekola ki n'abazzukulu n'abaana n'abazzukulu era n'abaana ne bafuuka ki ne bafuuka baki bakomazi ba Kabaka era ebiseera ebyo mu 1208 olubugo lwatandikira naye nga lwazuulibwa abayizi ne baava abayizi ne beegattako ani gundi wamala buyungo mukomazi era bagamba abaaliwo mu biseera ebyo nti ekizimbisa omukomazi ku kkubo okumanya byatunda oba ekizimbisa omwoki w'ebyuma ku kkubo okumanya ki byatunda olugero abasinga bazimanyi engero z'Abaganda kwegamba Buganda eno yaviira ddala buli kintu kye baagiranga bakigezangako nnyo kati nga bwe nkugambye nti olubugo basookera ku miguwa ne bagenda nga bakomaga bayeja emiguwa egikola entuula eziyigga ne bagenda nga bazigaziya mpolampola nga buli gyakomaga ye nagamba nga lugaziye lugenda lugazi paka we yajja mu sikini ey'olubugo naye olubugo olwo luyina emigaso mingi nnyo abasinga gye bamanyi gye batamanyi abasinga bugira bulabi naye gamba lwaki omuntu bamuzika mu lubugo
n'atakimanya kigendererwa ki n'amanya nti nno bwe baali abadasangeye bwe baali bayiyiza baali bambala amaliba embugo tezaayiwo ebiseera bwe baali bayizi nga emiguwa egyo gye bakolamu ki gye bakolamu entuula baali tebamanyi tebalina magezi ago kubanga ebyo byali mu 1200 okudda eri emabega BC naye kati tuli mu AD tulaba mu 2008 olwakola ki lwafulumira era abasajja b'eŋŋonge ne bakola olubugo olulungi mu lubugo olulungi kabaka lwe yakola ki lwe yasooka lwe baalumutonera yasanyuka nnyo n'alabanga okwesiba amaliba ate amaliba gakaluba gazito agakola ki ate afunye olubugo n'asanyuka nnyo n'abagamba olubugo luno nga lumyufu gamba waliwo neki tulina n'okukolera olweru mu njeruka omutiba guyita njeruka omutuba gwe bakolamu olubugo olweru njeruka nawo ne bagukomaga ne bamukolera olweru ne yeewuunya nnyo kwegamba kabaka yasanyuka nnyo kimera n'agamba bannaye kanduweereze ku ki ku baganda bange be naleka ebunyolo abankuza n'aluweereza mu baganda be ebunyolo kabaka Winyi yali akaddiye ebiseera ebyo yali akulembera gundi bunyolo naye n'asanyuka n'afuna ki ekyambalo ky'olubugo n'aluweereza yakola nnyo sente nnyingi nnyo ebiseera ebyo enkolagana ya bunyolo neyeyongera okubeera ey'amaanyi kubanga jjukira nti nno nabagamba Nabakka mutabani we Ssekabaka Kalemeera yali akoze eki yali amaze okuzza emusango w'ebunyolo kubanga yawalampa muka kabaka ow'ebunyolo Winyi kabaka Kalemeera n'akola ki n'azaala omwana gwe tuyita omulangira Kimera ate afunye ki omulangira afunye obwakabaka naye nga jjajjaawo ate kitaawe yali yamukolako ki omusango ebunyolo ate omwana alengera watu waddayo ebunyolo nga kabaka ate amuleetedde ekyambalo ky'olubugo eyo yali mu 2009 akuza omulangira kubanga bamuzaala mu 2006 awo kubanga specific years tebaziraga naye kati wano olengera waddayo mu 2009 ng'alina olubugo n'ayambala abambejja bebunyolo betuyita ababiito ne basanyuka nnyo bafunye ekyambalo ekipya ku mulembe gwa Ssekabaka Kimera mu omwana ati gwe baakuza kwegamba omukwano gwa bunyolo gwava dda era bwe bajjanga okusaba kubanga abanyolo baavanga ekibulala mu kiggwa ekyekibulala kubanga wano tulina abalangira b'ekibulala omuva mulangira Suuna gyava n'abalala nga bwe bajjanga okusaba ku lusozi Walusi olw'obutonzi Mukama Katonda gweyakkira era bajjanga okusaba kitwandiise okulamaga bajjanga ne basaba ne bakuba embuutu ne basamira ne bakola ki kati nga baddayo n'embuga ezo era ngagamba wetugenda wa mutabani waffe tujja kuddayo naki n'engoye ez'okwambala embugo era olubugo ne lutambula nnyo ebunyolo kati bunyolo kitala ebiseera ebyo yali ngazi nnyo ne lutambula ne batandika slavery trade yali yava dda teyatandika ku mulembe gw'Abawarabu kati bwe baleetanga abaddu okukolanga mu Buganda nga baddeyo n'embugo babasasula mu mbugo ne bajja tulaba n'ab'ente baava bunyolo mu biseera bya Ssekabaka Nabakka era ne bagenda ne bagamba lwaki tugenda wa mutabani waffe gwa Buganda tufune enkoki kati nga bakwata abasirikale abantu betwandise abasajja abamanyi babaleeta okulima eno ne babawamu embugo olaba kire bata trade yava myaka mu 2000 nga abazungu Abawarabu tebanana kujja eno mu 1600 already twalina barter trade naye nga ffe tubawa embugo ne batuwa omunnyo ebisula ne batuwa amafumu ne batuwa abasajja bajjanga okulima kwegamba olubugo lwali lw'amaanyi nnyo kati ebiseera ebyo kabaka n'agamba naye lwaki embugo zino kabaka embugo tetuzisika waliwo omwami we yafa omwami yafa n'agamba lwaki tetumuzika mu luno olubugo olugoye lwaki tumusuula kubanga babasuulanga ku ttale ebiseera ebyo babaziikanga ku ttale n'ebiseera ne tekinologi w'okuziika yali tagira kati ng'omuntu wafa bamutwala ne bamusuula eyo ku ttale ne batandika obbasuula mu mbugo ne bamuzinga mu lubugo ne bamuteeka ki ne bamusuula kati ne bamusuula eyo ku ttale mu kinnya baasimanga ebinnya kubanga baali bayizzi baali bafunye amagezi agakola enkumbi n'atandika obbaziika mu mbugo nga bakusiba ne bakuziika bulamba naye bo bakabaka baaterekanga akaba
kakabaka kati nga bakuziika nga balyatandika tekinologi olaba owokuziika mu mbugo weyaviira kati waliwo n'omusajja wiiki eyaggwa nga alaba puroguramu eno yambuuza nti naye kiki lwaki batuziika mu mbugo ate nga tuzambala ne mbagamba ekyo kya buwangwa era omuntu ogumu ogumugaso kati nganze Bukenya Albert ne banziika nga tebatadde mu mbugo abanziise tebayinza kukola ki kuwona nyinza okudda nembatawaanya omuzimu wange gudda ne gubatawaanya kwegamba olubugo lwafuuka musaayi kuffe kubanga kyekyobuwangwa nya kuva mu 1028 kati wayiseewo emyaka emeka myaka nga 8 something kwegamba omuntu n'olubugo lwava dda luli musaayi era omuntu ne bamuziika n'oba mugagga otya ne batakuziika mu lubugo bajjajjawo bali bakolima bagamba otuboola kati embugo olwetuyita olweru tulina olubugo olwa brown era abasinga bazifumba nako nti wamala oddukomaga ng'alwanika ebiseera ebyo tewali byakufumba mbugo naye kati bazifumba mu mazzi agookya naye balwanikanga ennaku nga 4-5 ne lubujja okumudwanika ne lugenda nga lukola ki lumyuka yokumudwanika bayita olubugo olumyufu kati olubugo olweru balukola mu muti omutuba gwe bayita omweruka kati ogwo baba balukomaga era ne texture yayo y'olubugo olwo luba lw'amazzi nnyo ne bagenda nga balukona nga balwanika balukona balwanika baba lugwamu amazzi ne lufuuka lweru kati okukomaga batandika okukomaga process y'okukomaga nnene batandika batya okukomaga omukomazi asooka najja n'alaba kati nga mu nsangi zino kati nga wandikoze business plan entrepreneur nti osooka n'okola business plan n'ogamba labor capital land kati nabali myaka egyo balina amagezi ako ngajja n'atunuulira omutuba n'agwetegereza nagamba guno omutuba gukyali muto n'agulina ne guweza emyaka nga 2 guba kukuze nnyo n'agamba kati guno gusobola okuvaako olubugo olunene ate olugumu ate nga lugazi kubanga texture y'omuti texture kyetwandiise stem obugazi bwa stem n'olubugo okugoberera obugazi era stem kabanga katono akomuti kavaako olubugo lutono kubanga olubugo olwo ebanga koyiro weyandibadde togenda olususumbula mpola mpola nojjako texture esooka kati waliwo oyubuddeko stem y'ekitooke kibako texture ekyokka nogenda nojjako omugogo gwokubiri omugogo gwokusatu omugogo gwokuna paka wotuuka kuki ku stem eri gyetwandiise ki main route amazzi mwe gayitira okusaasaanya eno okutuuka kuki kugundi kukibala okutambuza amazzi amangi eyo gundi kati mu muntu gyetwandiise spinal cord ecollecting okuva ku bigere paka eno waggulu naye ebaako skin ya backbone kubanga kaba ka thread kaba muki mu magumba kati nakiri n'omuti we gubeera kati ng'ekigogo ky'ettooke nti kibaako ekigogo kigenda kikaddiwa ne kifuuka ki ekyayi paka wotuuka ku kiri ekyawakati kati n'omuti we gubeera nti omuti we gukoma okubeera omunene n'okuvaako olubugo olunene omuti we gubeera ne stem entono n'okuvaako akabuga akatono kati bagulinanga ne gukula kati muguyubuluza n'asala eno wansi bw'asala eno wansi n'afuna n'alinya nedda n'asala waggulu ne lubeera nga olubugo luwanvu nnyo era weebuuza lwaki olubugo bazisalamu kisinzira ku buwanvu bwa muti we gubanga gwa fuuti 40 oba fuuti 60 egyo giguze nnyo myaka 3 emiti givaako embugo nnyingi kubanga gikuma obuwanvu n'obugazi n'okuvaako embugo ennyingi kati olubugo luba koyiro olugera lwezimbya bwe luti kati waba akomaga asooka n'asala waggulu ne wansi kati waba asala tulina akozesa kambe kubanga ebiseera bakozesanga bwambe mu Uganda nga bw'okozesa omuti guyinza okukulya ebula ne kunooneka kati balina obwamba obuganda obwamba obuganda obwo mu lulimi luli babuyita omutubatuba kati gaba kasongovu kubanga bakozesa muti batandika okukozesa obwamba obwo kati akamba akayuluza mwejo botanical name eva mu mutuba okitegedde
kye bayita omutubatuba kaba kasongovu ke basigenda nga basazisa ate balina line gye bayitamu obutabukola zigizaga balina gye twandise thread okukola line weight nga tosala kubeera okukola mu zigzaga kwegamba thread balina gundi gye bagoberera thread eyo enagenda nga yabuluza mpola paka lwajjako ekikuta ekyo gyetwandiyise kava y'omuti so omulabi waffe wa Press Times tugenda kuba tumulamu katono nnyo tova ku mukutu tugambe following likinga era ogoberere buli kimu ekigenda kutimbawo guno katukomewo tumulamu katono nnyo tugenda kudda